Kubabulira amawulire amalungi olw'okudda kwa Mukama waffe Yesu obeere ng'okkiriza Yesu Kristo abeere omulokozi w'obulamu bwo. Tetuzze shopping, tetuzze kweraga leero oseka munange nkya tomanyi kigenda kubeerawo. Kkiriza
kyonna manya nti gwe buli kibi ky'okola kizza Yesu waffe ku musaalaba olw'ekisa kya Katonda eyawaayo omwana we yekka n'agamba nti buli amukkiriza munnange teguli musinga leero nzize kuwa amawulire nga nkugamba kkiriza erinnya erisinga amannya nga bw'olaba ebitaala bye bikutta n'ogenda leka leero ote ekibi osembeza erinnya erisinga amannya sembeza erinnya kino kigambo kya Katonda kyekibyogera si kamwa kaffe bw'ati bw'agamba agamba atya ekyo kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe wuliriza bulungi kyekirungi ayagala abantu bonna okulokoka Katonda waffe ayagala abantu ffenna tulokoke era okutuuka mu kutegeera ddala amazima tutegeera amazima ge gatya abooluganda twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda amiina naye olw'ekibi jjajjaffe Adamu yatuleetera okuba nga tuvudde mu maaso ga Mukama amazima ddala n'okuviira ddala mu kifaananyi kye naye tekyajjawo Katonda kuba nti akyatwagala ng'abantu be oba abaana be Katonda yatwagala nnyo kati Katonda ayagala tukomewo mu kifaananyi kye bamikwano awulala ekigambo kino kamugezi kaleero kikugwanidde okuteekayo amatu eri ekigambo kya Katonda Mukama Katonda mulungi era ajjudde ekisaba mikwano Bayibuli etugamba alokola era n'okuwonya awonya bw'anaakulokola n'okuwonya agenda kukuwonya Haleluya ajjudde ekiseera tusaasira nga bwe yasaasira bajjajjaffe naye ate alina okwagala kwe okwagala kwa Katonda ayagala buli muntu alokoke akulokola agenda kuwonya gwakalubiza omutima munnange Haleluya kkiriza olwaleero atugamba mu Yokaana essula 3 olunyiriri 16 n'atugamba atya nti Mukama bw'ati bwe yayagala ensi yatwagala nnyo n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka bw'ati ani ayinza okuwaayo nti bonna abamukkiriza baleme yeyamba olwaleero obeere ng'okyuka kyuka nga weekolamu omulimu ng'olaba okola ng'olaba oyagala obeere ng'okola ssente ate n'omwoyo gw'ogukolerere kubanga ogenda kukolerera ng'okyalina obulamu ogenda kukolerera ng'omubiri gwe gukyalimu omusaayi era nga gukyalina omukka gwe gussa naye kasita onaamala okuggwamu omukka bwoti ojja kuba tokyalina kyakusalawo Haleluya kati osobola okweyambaza ne weenaaza n'okola buli kimu naye kasita omubiri gwe gumala okuggwamu omukka obeera tokyasobola kwenyinya obeera tokyasobola kwekyusa oba tokyasobola kweyambaza ensonyi zibeera munnange nga tokyazirina ne bwe banaakusabira ne bwe banaakola batya obeera tokyasobola kudda kolerera omwoyo gwo ogubeere omulamu kuleera omwoyo gwo ogubeerawo emyaka n'emyaka kubanga omubiri gwo guggwawo naye ate omwoyo tegugenda kuggwawo ogwo gujja kusigalawo ennaku zonna ez'obulamu ogwo gujja kubeerawo ennaku zonna ez'obulamu awo nno tuzza okuwa amawulire amalungi oyamba otya omwoyo gwo okubanga ate munnange nawe osikira obwakabaka bwa Katonda kkiriza bukkiriza ekigambo olokoke kkiriza bukkiriza erinnya lye tukuleetedde lyeri erinnya erisinga amannya Yesu Kristo alokola era agenda kukuwonya agenda kuwonya munnange okuva omulundi ogwokubiri eggulu gyeriri n'eggeyeera gyeri tetugenda kulimba munne tuzza okubuulira enjiri ofune obugagga ofune visa ofune pasipooti bangi babirina bangi beebase nazo
bangi balina ebintu bingi naye ate kubuulira olinnya erisinga amannya eryo erigenda okuwa obulamu obutagwawo. Haleluya, haleluya. Kkiriza weeweeyo, weesalirewo olwaleero waweza emyaka egyesalirawo, kati weesalirewo naawe ove mu kibi, weesalirewo naawe ossuka amagombe, ove mu kufa. Haleluya, amiina. Ng'osobola okwesalirawo n'ogenda mu bwenzi, ng'osobola okwesalirawo n'ogenda mu bubbi, ng'osobola okwesalirawo n'okola ekibi. Olwaleero weesalirewo osobole okuba ng'okola ekirungi. Haleluya, weesalirewo obeere ng'olokoka, weesalirewo obeere ng'oyatula, salawo ng'okyasobola okwogera. Haleluya, salawo ng'olisinga amannya erya Yesu Kristo abeere omulokozi w'obulamu bwo. Leero tubuulira enjiri mutuziimuula, mutulabanga abatagasa abatalina mugaso, naye olunaku bwe lunaaba lutuuse ng'oli ku kitandaawo ng'emizimu gikutunya gikutuga gikunyigiriza, oligamba abenji oyita simanyi baadi biki, oyita kawobooyi. Haleluya, kkiriza muganga wange, mugambe nti Mukama njagala okuwa obulamu bwange. Ffenna munnange sifu abasookawo wano mu nsi, abatusookawo bagenda dda ate nga baali balina bamanyi buli kimu. Abatusooka mu nsi muno baavaawo, kati ffe abalowooza mu tuli bakabi nnyo, tetulina kye tuli. Haleluya, tetulina kye tuli. Kobeere ng'olina ki, kobeere ng'olina ki, tolina ky'oli mu maaso ga Katonda. You are nothing. Mu maaso ga Mukama ffenna twenkanankana. Haleluya, muwe obulamu bwo, mulekeyo abamufuga, mulekeyo abakukontrolinga. Haleluya, leka Katonda waffe abeere ng'akufuga, kubanga lyakumanyira okusinga buweemanyi. Si buli kifaatira muligo ogimanyi, naye Katonda agimanyi. Naawe wenyininyini otuuka ng'entegeera y'owulira teweetegeera, tomanyi, teweemanyi. Teweemanyi ng'otegeera obwongo bwe bwe bukola, kubanga oyinza okuba oli muntu mukulu naye ng'abeewange bagamba naye oba onategeera atya, oba obwongo bwe butegeera butya, oba ebintu wabikola atya. Naye nga Katonda buli kimu akimanyi, kubanga obwongo ye yabukulu. Yesu wabulamu Katonda n'oseseetuka mu kifo weeyali yakuteeka bw'ati. Kati ayagala okomewo, ayagala akutereza ddemu akubumbe bujja, ayagala ozaalibwe bujja, ozaalibwe buto. Weewaawo ewammwe oba ku kyalo gy'oli bakulaba ng'atalina mugaso, bakulaba ng'atalina makulu, naye ate Katonda ye akulaba nti oli wa mugaso. Yandibadde yakutwala dda naye akuleseewo, kubanga akulabamu omugaso ogw'amaanyi, akulabamu ensonga ennene. Kyaliwo yekayeka yakutwagala neyewayo ku lw'obulamu bwo, n'alekerera ebitibwa mu nsi, n'akkakkana n'ajja ku nsi olw'okuba yali akwagala, olw'okuba wali Katonda bwa mu kifaananyi kye, nga yakuteekako engalo zonnye, n'ayagala okujjayo eri, n'ajja